ebimu kubivuddeko obuwangwa neno n'okusaana w'om kwe kuba nti ennimi enzaaliranwa tezifiiriddwako era amasomero mangi tegakyazifaako mu mbeera y'okutaasa obuwangwa n'ennono nga bayita mu nnimi ennansi essomero Ssaabakunzi Language Center liguddwawo. Omukolo guno gutandise n'ekitambiro kya mmisa ekiyimbiddwa Reverend Father Joseph Mpagi okuva mu paalishi y'e Buloba ono akubiriza abantu okwetandika okuyiga ennimi ennansi n'endala kubanga zikola ky'amanyi okulaakulanya abantu. Ensonga lwaki tuyiga ennimi okusukkawo gwe ng'omuntu okuwulira nti your presence is felt elsewhere okusukkawo ngo ensonga lwaki tuyiga ennimi kusukkawo waleme kukoma ku ekyo kyokka kyokka kye wazaalibwamu. Ono era asabye abazadde okwongera amaanyi mu kuyigiza ennimi ez'enjawulo nga ne nansi kw'otwalidde kibayambe okukuuma obuwangwa n'ennono. Ate okuyiga olulimi olulala kikuleetera kwerabira lulimi lwo. Tulaba oluusi ku WhatsApp abaana abamu bwe bava e Bulaaya nga baluddeyoko beekozaakoza ssebo ng'abeerabidde Oluganda. Mwayagala kulya ekipaapaala. Nfuna okwogamba nti njagala kulya nkoko, njagala kulya kipaapaala. Ssaabakunzi wa NRM mu ggwanga era nga yabadde omugenyi omukulu Rosemary Seninde Nansubuga agambye nti kikulu nnyo okwetanira ennimi ez'enjawulo kubanga kiyamba okutumbula ebyobusuubuzi. Because when you learn different languages, it helps you okwetuukira ku nnyanja ne weenywera nga teri akubuzaabuzizza, teri akulimbyerimbye. Mulabe ng'abaana mubayamba, bajje bongere okugaziya ku value yaabwe. Minisita w'amawulire era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke akubiriza abantu okuyiga ennimi ez'enjawulo kiyambe okutumbula ebyenfuna mu ggwanga. Fred Kemwatuwadde mwabadde mu cultural awareness, promote culture awareness. Ekyo kikulu nnyo. Tulaba nti Obuganda n'abantu abalala bonna tembasuuliridde. Buli lw'oyogera ku culture yaffe, enkuza yaffe, ennono yaffe, abantu abamu balowooza nti bw'oyogera nnyo olusi Olungereza olungi oba omanyi. Naye bw'oyogera Oluganda bagamba ebyakyalo naddala abavubuka abaffe. Abavubuka bonna ennaku zino buli omu alowooza kugenda Bulaaya, buli omu alowooza kugenda kukolera Bulaaya. Ninja kubategeeza nti Bulaaya oluusi ebintu si byangu nga bwe tubirowooza. John Kalembo mutandisi w'essomero Ssaabakunzi agamba nti bingi bikwekeddwa mu nnimi era singa omuntu akozesa omukisa okuyiga ennimi endala zisobola okumuyambako okumanya ebirungi ebiyinza okumutuusa ewala. Abazungu abaatukolonayizinga wano Abangereza be baatuwa ne bye tugoberera era kati twogera lulimi lwabwe. Okufuna amagezi ag'enjawulo weetaaga okumanya abantu abalala bye bamanyi gwe by'otomanyi. Naye ebintu bino bikwekeddwa mu lulimi. Abantu abatandika language centers nga zino nga bwe tulabye eno ng'erimu buli kimu bafube nnyo okulaba nti abantu abajja okusoma ennimi zino balina olulimi lwabwe olutandikirwako oluzaaliranwa. Ennimi esomesebwa ku ssomo lino kwe kuli Olugirimaani, Olufalansa, Oluswayiri, Olungereza, Oluchina, Oluwalabu kw'ossa n'endala nnyingi. Tone Kitenda, BBS Terefayina, Gambuuze.